It's another beautiful day, of course, nga bulijjo masaba nsanzi yo ejja kutuusaako ebyakabi byokka. Today tulikira eno ennyumba gy'olaba enyirira bweti eringa omugole gwe baakakubako makeup tugitunda ya miliyoni 45 era nga ya bisenge biri bisatu sitting dining ebinaabiro. So tugenda kulambula fena era agwa ayagala akasemu fashion bwekat ng'ona ploti ya 5 ku 10 jangu tugenda kuba tukubira plan ate ku bei nsamusamu. Nakugamba nti wano channel tuberonga we tuyiga ate nga wetubaako ebyakabi bye tujjako. So kirungi nnyo osobola okwezimbira ennyumba bweti mu mpola mpola paka nawe n'otuukiriza ekirooto kyo nga tukukoledde plan ne BO kyo nawe n'ogizimba mu kitundu kyo kyonna gy'oba over. Jangu tuteese twogere tukukolera omulimu. Genda ku YouTube watching a full video. Okay, this is a very brand new house. Nyumba is so beautiful. Nyumba ine bisenge bigazi nyo etudde kwa 5 ku 10 atenge na parking space nene. So gwewe nango oliyo olina plot ya 5 ku 10 wandetaze enyumba erabika obulungi bwet enyumba eriko jangu nja kubira plan ne BOH yayo mwani mpada akakadde na ekikulu nako zino mukaba nnyo mujja kusasula emitwalo 8. Woba olina emitwalo 8 nga weetaaga ennyumba bweti enyirira bulungi nnyo. Woba oyagala kumanya ebigirimu jasu jagenda ku YouTube wokinge naye nga poloti 5 ku 10 ate jjukira w'otugulako poloti mu estates zaffe ez'enjawulo n'oba nga eno ennyumba gy'osiimye ngenda kukubira plan ya bwereere free plan free BOH kasita oba nga otuguzeeko poloti estates zaffe ez'enjawulo gw'alina poloti yo nawe jangu sasula akakadde kamu kubira plan ne BOH utandika olugendo lw'okuzimba ennyumba y'ekirooto kyo. Ladies and gentlemen, it is a beautiful day. Tulikira we are just one of the best powerful areas around Kampala subs. Wetwogera ku bitundu nga Kira bamanya nti neighborhood tuliranye nga Kyanja, Kyaluwa, Jala, Najjera, Kisaasi, Komamboga. This is one of the best expensive places. Abazimanyi bulungi nnyo Kira is one of the good places buli munayuganda weyandyagadde okulivinga basing on the security wise. So nabagamba nti people investing in real estate naddala abanayuganda abali ebweru nga tomanyi nti wawona kuteeka sente zo abantu bali mu kuteeka sente mu real estate mu Uganda. Kirizagana, people are building apartments every day. Abantu bali mu kutereka sente zaabwe mu real estate because eno generation business etagenda okugwawo. So you can also become a real estate venture over investor or entrepreneur over landlord over landlady by trusting the number one authentic, genuine and a certified real estate partner. That is none other than it is Masaba & Sons Property Consultants and Construction Uganda Limited, full registered company miaka 15 ng'ekintu tukikwasaganya. So research eraga nti Masaba & Sons is one of the most searched real estate company ku YouTube. Ye company abantu gye basinga okusearchinga n'okunoonyereza biki ebigikwatako. So kitegeeza nti tuleeta ebintu ebikwata ku bulamu bw'abantu, tuleeta ebintu bannayuganda bye beetaaga. Whether you're Ugandan, whether you're not a Ugandan, whether you're from wherever, as long as you also live in a country which involves real estate, definitely this channel you can't miss out following it. So today we are in Kira. We are bringing to you, this is a very mega beautiful and fantastic nice looking enyumba guys enyirira sagala kubogerera nyo naye katusoke tugende tulambule fena nabagamba nti wano n'okubanga ogumiikirizaamu kubanga kintu kyenkuleetedde ekisookera ddala wano tuyiga tulabanga bwe tuyiga one ennyumba eno bwekitu tugiraba naye ng'ate gwe mulabi waffe oyigamu ki oyinza kwega kapesiti kakala okalabe oyinza ogamba nange njagala kakala bwe kati oyinza kwegomba finishing y'ekikomera oyinza kwegomba naawe obumuli bwe buti naye nga mu byonna kankutwale nkulambuze ennyumba eno nkimanyi nti mujja kubaamu abantu 10 kasita onoofuna the same plan nawe ojja kubanga olina ky'oyize ku channel ya fen. So tugenda kusooka tukulage ebigikwatako tukubuulire eriku decimals meka oba futi meka naawe munayuganda ali eyo nkuba kyemunange kadama munange oli eyo
Mwezo gama nange kantandike okuzimba ennyumba eno mpola mpola, nange ennyumba eno njagadde. Now, katutandike ne obunene bwa ploti wetuddeko. Wetutunuulira obunene bwa ploti, tusooka n'ekigambo kye bayita decimal. Decimal ezibeera ettaka lyonna nga lya kyapa, tuba tugiyita mu decimals. So, that means ettaka lyonna liri ku decimals 12. Decimals 12 ebeera futi 5 ku 10. Zibayita decimal 12 oba 5 ku 10. So, bano tubadde wabweru, geeti ogirabye, nga ogiraba what? Ennyumba yaffe. So this is the house. Wantuba tulimu compound era nga olaba kikomera bwe kityo kiri. In case oyinza kuteeka ku kasenyenge, we have water tap. Painting yo is already done. Era if you have your property, you need painters, of course, Masaba & Sons. We do this general renovation, construction, architecture, structure. So wantuna ka garden. Is a simple garden for family, of course, luxury. It's jokube to marabulunji nyoy. You can host like at least 50 people, over 100 people in this compound for a party. Obasawa yaka birthday, of course, you can chill from here. So this is our new house. Ngao jiraba, the latest fashion, one of the beautiful, it's nice looking. I don't know, banji wane ntia. Maika duwaba wongo wakakua na omukazi. No mraba no, no gamba na omukazi nga nyiri ranyi. No ya gara omugambe bulichigambo. Na henga bulicho omugamba. Nga mubutufu bachi omugamba. Kona henga na ono kuteka omugiri. Oshitegele. So, gweso kondabile how finishing each combination of evaji kora ama inja. Yes, guys, it is nice. Okay, so enyumbe no. Tugenaji, we are going to tour Fena inside. Nja kula ga the latest fashions design. Gypsum lightings kwegamba nawe ekintu nga kino at least you come and own it osijja okukola ennyumba nga nawe okimanyi nti ekintu ky'ogula kye kiriko. Okay, so tujja kutandika ne wabweru nga tulabye ebbaati, I mean etegula nyumba mpya, tulina designs wano. This is a master bedroom wano wetutunulidde era ng'olaba eriko empagi bbiri bazikoze mu stone finishing work. Habi yakoze kapesta, I give him a credit. This is paint is very creative capacity ka mutawana nyo. So wabweru wa master bedroom there's a spotlight outside ngawo jiraba. Then on the sides tulina two spotlights oba security lights ngawo jiraba ngogo kiria buli kimu pevazi checho. So on the veranda of course tulina obuyinja. This brings the beauty out. Chikujira bulungi ekifaanani kyo. So first omulaba nti enyumba erina empagi ziri nya. On the sitting room tuna empagi nya. So this is the main entrance. Oluggi olulaba, it's the modern door ebyakabi byokka. So this is wano mu maaso ga dining area. Dining area nayo olina oluggi lugazi, it's almost 8 feet on the entry. So mifo ky'okuteekawo wano amadaala. Ye yateekawo design eno. Okay, design eno spotted well, erimu stones and that kind of finishing. However, waliwo abamu abateeka amadaala also on the entry of the dining. So kisinziira gwe okyagala oyagala otya, oyagala omulyango ngo abagenyi bayingirira mu ddiiro oba nga osobola okuyingirira na wano. Okay, so it will depend ku clients need. Okay, so wetu wetulabise enyumba wetu werabika, it's nice. Katuingire munda just olabe yakabwete emisana, how about at night? So that means to give you the nice refreshing lights. Okay, so wanatuba tuingide mu sitting room. Tiles batekamo tiles enungi enyo. This is not goodwill tiles, zinazino kubanga from Italy over Spain. Then tugenda tunulira, this is the TV wall section. Kugamye nti guno omulembe gwa gypsum era atanaba kuteeka nyumba yo gypsum, kugamba nti osuba kinene nnyo. Gypsum eno it brings the house, oba it gives the house warm. Kwegamba oyingira mu nyumba nga nyumba is kakam. This kind of lightings bubeera bulungi nnyo naddala ekiro, okyaziza abagenyi bo
Oshitegere. So wano so kuteka obumuli in those gaps ulaba batesema bu spotless obutininyo obuletera enyumba okulabika obulungi. So you can only choose to use those lightings on the ceiling. Gabuze abawo. Tuna spotlight. We have, that's the main lighting. So enyumba ya forget to wear it. It's nice. Wano you can put flowers over deco. Abantu abalina embeera y'ekizungu, this is also designed for you. So eddiro lyaffe ligazi bulungi. Then katutunulire dining area. This is also dining area, very big. So omulyango gwaffe ogwyingira wano nti oyingirira mu ddiro, but you can decide noba nga olina amadaala ga mirundi ebiri. So eno dining eri wamu ne kitchen, open kitchen nga bulijjo, nabagamba bino byebiriko. Wano tulina sink omala okulya, of course abagenyi balina okunaabira wano. Mira weri. So we have this window. Then wano tulina dining eri wamu ne open kitchen nga wobiraba bwoti. Okay, so bino bye omulembe ogw'omutebe, omulembe oguliko efumbiro ligazi bulungi nga bw'oliraba. Efumbiro ligazi bulungi nnyo, gwe mukwano gwange omulungi atugoberera. Buli kimu kiri so cool, so cool, so cool. So oyinza kuba like, do you need the same house plan? Are you interested in this house? Nyumba tujitunda. So then wano tuba, this is the tuyingidde tugenda okukebera ku bedrooms zaffe, kajepushamu kalaba mu lukuubo. So kasooke ne which bedroom. Enyumba eyina ebisenge bisatu. Let's start with here. Kasooke na kino kisenge ekimu. This is the master bedroom. Kasooke ne master bedroom yino ngazi bulungi, erina odrop, kapaint kalikiria. So this is a master bedroom in a wardrobe yayo, wono kutereka engoye zo, safe zo, byapa byo, ndagaano zo. You see, then katutunulire, let's look at the bathroom. Master bedroom sha wogiraba ngazi, ngazi nnyo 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 nga wogiraba, erina designs ennungi, buli kyakabi kyonna ky'omanyi mwekiri mu kinaabiro kyaffe. Okay, inawo okunaabira. So buli kimu, it is just nice. Okay, so this is one bedroom, olugi lw'olugumu nga olulala. So katunulire ku second bedroom. Kino second bedroom, enyumba eno kyenjagaddeko ngazi, it is very big. Kino kyetandisa ekisenge ky'abaana, ezo oba balenzi oba bawala, nakyo kirina wardrobe yakyo ne painting ya nungi nnyo ku kisenge. Then tutunulire, this is the third bedroom. Kino kyekisenge ekirala ekyokusatu, si kinene nnyo naye kimala, era nakyo kirina wardrobe. Okay, nakyo kirina wardrobe. So then so ebisenge bino bibiri, they are sharing one bathrooms nga bulijjo mukimanyi. Naye nga ennyumba yagizimba, architecture was good, it gave it enough space kwegamba. Ennyumba eno tugitunda nga weere, saagala twogambe ate njagala ennyumba nga ate simanyi ebisenge ebinaabiro bisatu. Eno gigule nga ogisanze. So emabega tulinayo also a shed, tulinayo behind shed nga bw'ogiraba, tulina tanka y'amazzi. Then we have a security room oba servers room. Okay. So that means zezo, this is a security room. Room nga ngazi nationavyo. Okay, so sekeze n'ebisenge bina, tugibale four bedrooms. Tubale four bedroom. So enyumba yeno ani ali interested? If you have the money, milioni 4.5 jangu tusule ogule enyumba. Sente oba tozirina, leta milioni mu kukubire pulani ne BOCHU. Kati era nayo n'ogamba tusirina, banange tunakola tutya?
tukabire government nakakade tokalina kale mpe kinana oba tolina kakade leta kinana kukubire plan ne biocho okay sagala nyo oboze mweni boksu bere nembozi nyingi just gama njagala plan eyo poloti yange ya 5 ku 10 eri wano seje sindikantia nyumirwa nyo mtu asasudde okumboze bibuzo binji nadala baba house managers mwebererimu oshitegera Gwena nota yako audio dakika 3 sima dakika 2 shitundu ubude tewali ubude tebubao so tuberenga tumaye chetwetaga and ubere on a point because I'm a service provider I sell my service if you are ready to pay for them then come to selling get deal so Julius nyumba jibaze lina bisenge bina aye nashiri so tujibara bina okay kale checho tuba tulugala we call it a day anaenga amaliliza if you want to go to Europe over Schengen countries njogera ku Canada America USA wherever Europe and Schengen jangu kukolele paperwork agenda sobozo kuwa visa sigaba visa nteka ko disclaimer sagala ogameta atoin kuwa descend za paperwork milioni 10 njagala visa sigaba visa embassy remains with the rights of giving the visa ushitegera Zogwange okutegeka kuba kimanyi ebintu ebimu tebye basaba temubirina temulina back statement tolinayo chapa tolinayo ndagano okoze obwakadama myaka 3 wena sente musajja azikubako oshitege waweleza mama ona azilya soka nawo fwetu ingiriramu bakabaka mukutambula ne kubanga akyesizaako mu bwangu so checho nenge nyumba nunji let's call it a day ali ebweru tusobola okutandika process ngo kyalyo Just send me the details to work banga. Just follow what I say. My name is Robertina with people in a way like, I don't know. Let's meet in the next video. God bless you.